kata mbakia masaka na ambara pele chafwe na jia ye kude mbatugea ye gaini ya Museveni ati wakanda mbakiwe ya pata urumwati wa mwagia tetuku saba mwami Museveni kututa oyo kutua wakanda mbakiwe wanga kwa mwusangu atuto kumaukwe ya kudemo kwa tamatuka kwa ya mwusangu ndi mkule mbeze wemba mguagwa embwe zala mbwa wemba mguagwa ngandi kukadi yeni yupi sinywa bitamiza sili na lutalo lweni na lwonachi kusaidiyo nze kuwanyisa omugwagwa president wechibi na lwacho mpito omugwagwa nze nimukulembeze ko sebu nze nkuchikira nze chakulanyi muka kunyu president chakulanyi wampi so omugwagwa sebu nze nimukulembeze omulondo Pookino Judy Mulekeya wadde banabya ofuza magezi nti singa bafuna obutakanya ensonga zaabwe basana bazimaliye mu kisenge mu kifo ky'okwanika obuzina bwabwe bwatu na bwagabwa okuwuliziganyanga n'okuwabulwa okusobola okukakanya embeera eba eriwo bwe tuba tukola ebyobufuzi tuleme kusiigagana nziro bwe tuba tukola ebyobufuzi tujjukire nti enkeera wajja kubaawo ebitugatta awamu era njagala okubasaba nti bino bye tukola leero birina kinene nnyo kye bigatta ku kitundu kyaffe oba okukize emabega. Okwonoona bannaffe siri eddagala erijjo tunywereza mu bifo bye tulimu. Buli omu awe munne ekitiibwa. Pookino Judy Mulekeya bino abyogedde mu baka bwe obwa ssekukkulu. Ffenna tuli baaluganda. Bw'abaawo ekisobye tuyige okweggalira. Ate nno n'asirika amanya. Ekikere bakibikira kwa musana ekikaaba ku bwankuba. Embwe zaalambwa Yasini Kawume yali driver awo ava muluka mwenkiikirira osobola okungamba nti omanyi abaana ba Yasini Kawuma basoma ono era akubiriza abavubuka okwewala okukozesa obubi emitimbagano kubanga gyandibazalira akabasa bavubuka bannange mbasaba nti emitimbagano tugikozese bulungi emitimbagano gino gijja kutusuula mu ntata gijja kuleetera abantu okufiirwa obulamu bwabwe emitimbagano tugikozese mirungi naye namwe abantu abafuna obubaka obujjira ku mitimbagano gino musengeje waliwo obubaka nga bwa myaka etaano emabega naye ng'omuntu akugamba nti wabwogedde eggulo oluvannyuma Pookino n'olukiiko lwe bawubyeko olubulu ekigere ku St Joseph Kitovu Priest Rest House ekifo awakuumirwa abasesodoti abakadde abalwadde kona aba baliko obukosefu obw'enjawulo nga bano badde bagenze okubalambulako era nga babeetikkidde netto eri ebintu ebyeyambisibwa mu bulamu bwa bulijjo ko n'okubawa emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Pookino Judy Mulekeya agamba nti basalawo buli mwaka okukyalira abantu bano emirundi ebiri mu mwaka okuli Easter ne Christmas nabo basobola okuyita mu nnaku zino nga basanyufu kubanga baakola emirimu amatendo nga bakyalina amaanyi omuli okuli ow'emyoyo n'ebirala bingi emirimu gye batukoledde nga balamu bakyalina amaanyi kati naffe tutuukiza ekiragiro kiri ekyokuna okuyamba bakadde baffe naddala nga bakaddiye kale neebaza buli awaddeyo buli alina kyatodde n'enkubiriza abakristu mwenna nti abakulu b'eddiini tubaagale nga balamu naluli nga bakaddiye mu ddiini zonna babeera abasiraamu babeera abakristaayo babeera abakatoliki bo abakungu b'olukiiko lw'essaza okuli Dr. Madwin Sitenda Azimbe atwala ebyobulimi n'obulunzi ko ne Ziwa Steven hasibye abantu okuyamba abo abali mu bwetaavu ko n'okusonyiwa abo ababeera babakoze obubi basobole okufuna empeere wa Katonda seredoti abakuze mu myaka okubeebaza olw'emirimu gye baatukolamu nga bakyalina obusobozi nga bakyali mbavubuka naye ffenna tulina obusobozi okubaako gwe tuyamba si kukyali abasaseredoti bokka naye baako gw'oyamba eyo mu kitundu kyo akuliraanye Ssaabasajja atukubiriza okukola ennyo mukole ennyo tujja kusobola okweyimirizaawo ate n'okuyambako abo abali mu bwetaavu ffenna tukimanyi bulungi nti ennaku zino enkulu ziba zaakwebuulirira Reverend Paul Sega wakulira St Joseph Kitovu Priest Rest House wamu ne Reverend Father Semanga Daudi Charles bebaziza nnyo Pookino Judy Mulekeya n'olukiiko lwe olw'ettuli babawadde ne basaba bazira kisabalala bonna gye bali okwongera okubakwatirako ttimu ogwo tugwebaza nnyo Pookino
nga bwali omusale mucho era tusaba n'abantu abalala abomutima omulungi n'abakristu bonna bakole kye kimu okulowooza ku bakulu baffe abo abatuyamba abo abamu be batuweerera be batuyigiriza nga bakyasobola okuyamba naddala abakadde abalwadde wano mu rest house ekitovu oba n'ebwanda mu mother house basobola okukikola ate bakikola baba diza Yesu nga agamba nti buli omu akulira oyo atalina bwali aba akoledde nze. Ate omubaka omukyala wa Kampala Shamim Malende asibye abasiraamu okusabira eggwanga okusobola okuvuunuka okusomozebwa kw'erimu. Nina okuvaano nga mumpaddeyo ku ttumwa kubanga mutuufu tutambulira mu mbeera yaki ya bunkenke. Nsaba Allah akkirize nga sinnavaano mupeyetuweeyawamu. Omubaka Malende okwogera bino asinzidde ku muzikiti gwa Kabowa Masgidi Hidayati ewa ddiniya mu ggombolola y'e Lubaga. Wano mu Kampala bw'abadde akwasaba abasiraamu ebyokusibulukuka. Ebizibu bye nayitamu ebingi nnyo ebyobulwadde n'okwebaza Allah nti yakomyawo mirembe naye n'obusamba tuko obuli mu kugezaako okulumba ekibiina kyaffe ate nga kiri ku mulamwa. Malende agamba nti abasiraamu basaana okusimba emiti ssaako n'okufaayo ku bulamu bwabwe. Ssaabasajja Kabaka yatukubirize emabegako nti yanange ekyeyamukiraba yadde nga tuli mwezi kwaffe omutukuvu ogwanamaga nibuliomwabeeyo omuti gwakolaki gwasimba kandi tubeere basaale mu kuziyiza okusaasaana kwa kawuka ka mukenenya. Kansala akiikirira Lubaga South ku lukiiko lwa KCCA Nakabugo Farida akalaatidde abakulembeze okuyambako emirimu gy'eddiini. Eddiini zaabwe nga basobola okujja ne bamwako gye batuwa nga basobola okuzimba nesibidi zino nga bada ebyokulabirako. Ssentebe w'omuzikiti guno Hajji Aruna Lukyamuzi Kigundo wamu ne Farida nga yakulira bakyala beebaziza nnyo abantu abavuddeyo okudduukirira abeetaavu. Twebaza abantu mwenna abasobodde okuba nga mudduukirira omuzikiti guno ogw'abasiridiya mu ndeeba okuva lwetwatunuula ekifo kino ate nabwekyo tubakoowoola okubeera nga tugenda okuzimba omuzimbo. Ettulya ze nalyo libadde ddene saba Allah yongere omugabirira. Ayirako baganda baffe abasibe. Ate abasibe nkaaga mu kkomera lya pulizoni erya Kasangati be beewaayo kumeggana n'empagi ey'okunaamu ey'okusiibwa mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani era bano badduukiriddwa n'ebintu eby'enjawulo. Okubeera nga bajja nabo basibule mwezi ogwa Ramadhani so Allah abawemu ekisingako obulungi mwezi guno ogwa Ramadhani. Bwe bukulembeze mu Obusiraamu tebaza Allah asobozesezza okudduukirira bannaffe abali mu prizoni ye Kasangati abasiraamu nabo basobola okubeera nga beeyagalira mwezi guno ogwa Ramadhani. Tebaza bakitiibwa Allah atusobodde otugabirira ate naffe ne tusobola okugabirira bannaffe. Kasante sante. Bino bye baweereddwa abasiraamu okuva ku muzikiti gw'e Kabubbu mu Kasangati Town Council nga babikwasizza ASP David Musinguzi osiwa Kasangati Prisoni mu ofiisi ye era asiimye nnyo ne yeebaza abasiraamu olw'okulowooza ku baganda baabwe newankubadde bali mu makomera. Mu ngeri y'emu abayizi abeegatya mu kibiina kya Rotary Club ye Gayaza okuva ku ssomero lya St Mary High School Gayaza Mawule badduukiridde abalwadde ku ddwaliro lya Kasangati Health Center 4 n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. Okay, thank you very much, Rotarians Interact Club, for the gifts given to our patients. We appreciate so much for the Easter package for our patients. This is Kasangati Center 4. I'm so glad it's Naluja, the nursing office around. Bano babadde bakulembeddwamu abakulembeze babayizi omu ne Rotarian Judith Amwine Youth Director Gayaza Rotary Club babawadde ebintu ombadde ebyokulya wamu n'ebyokunywa wamu n'ebirala ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo okuli sabbuuni wamu n'ebirala. What they have done to the patients of Kasangati, we are pleased and happy for them to have contributed something small to the patients here and also done general cleaning at the hospital. Bino byonna abayizi be babyesonzeemu nga baagala okujaguza Pasika wamu n'abali mu ddwaliro kubanga Pasika etegeeza kwagalana. Leero tuli wano Kasangati Center 4 nga tuzze okuwaayo ebimu ku birabo n'ebikozesebwa eri abalwadde. Ebintu bino twabifunye nga twekolamu omulimu nga tuyambiddwa abaana nga tuyambiddwako n'essomero ne Rotary Club ye Kasangati.